Kari ajira nasa na naferi na jatuleno kusaidi ya duleva. Jule bitu ya moro kabitekiro kusia kuchetuwa ringa na mchifuana nyi. Nadale moro kazi na iziduka. Habari wanachironi nga chize. Evening. It's clear you know. Jeba liko chia weke moro kuzitekira. I've raced once or twice. Oh, nalifu zekeze mpaka gumobe vili. Nah, I wish. But I'm not gonna race you. Sigenda kure singa sebo. Where are you sitting at this? Zenka duwacho tude moto ka iliku starting line. Waka tukenda simula, tukenda mu finals. Abaye. Chiebe kachiwe dona abadu wanagedo uli lakade. Imbade manyu tukenda soka kuumulamu. You don't understand, I'm not racing you. Sinze ngendo kure singa, niki ya gendo kure singa. Alright. Hati katitali uwe singa, abade otu anduwa itu chikula kati akade kawede. Lodi na soka ye teka teka. Yaja. Nagama na yo manyu. You can't leave. Toso wala furuma motoka. Kumanga bofuruma chiba chisekeza ngena kuwa mpangu di. Bofuruma mimoro kama mpangu di. Your face to it. Katimbuli lao soboro chikola. Atoku santi olimuchala ngena kuwa second si tanu. Onkule mbele. All seconds. Ompe second tanu. Gomanyi. Nibaja wabasimula mgami yonkuwa second tanu. Uwengu ukule mbele. Why are you here? Luwa acho oliwano. Mbade niweza kuwa gendo simbula. Tofunye meseji ya kono meseji chi. You're here to. Arabi kaira bidomusi nikila meseji. Bobango uliwa nitheni ya niatude motoka. Inachara ya ajirimu. Ni baba simbula. Kia mgami yungkwa second sitano. Head start. Kubonate kulia simbula. Why aren't they starting? Luwachi tiba simbula motoka. Inachara ya soka kwe teka teka. Hey. Why? What are you doing? Chichokola. I gave you five. Na kuwa second sitano. Sing him dude. Hanti second tano ndi muziko zesa. Finish line everyone will know. Bwena tuka kufinish line bwema agenda chima nyanti omukazi ya kuwangu di. Labi katonte gira. Na ajikona. Nibazitegula. Nibazitegula nijitandika. Amgami ya tuwe natu kila finish line ukena kakasa bagena kusekerira. Mukazi ya kubi. Kwa chabi kano tamumanyi. Unumwana. Nachara. Banu wale kawade wafuga angazi ni muruka jangabu unuka unukira kumachana ukule muruka nawe unuta niko vuga. Wabula ate ye nachara chitawe yali professional racer. Gavuga jampaka ate ya bilanga ni kitawe. Ngabaja. So katichako la achimanyi. No kusingabo na. Abali wano. Chakala sebo mukona. Chite gedali medeku. Labani ono msiru. Niko subiru kwekendo soza. Na ajishika. Chagala muko na chimule mesi. Yatuke bali na ajichusa. Bane ikate gere gari. Nibaso kabada. Waye nkaga desika vi. Boy. Neziko mawena tela. Yeah. Kona basi, kona basi pewe. Tulio kuwaka mwana. Neziko mawo. Nadamu na achuka. Baba. Yajire tanaso kajimu ishako. Kakeno baino kore tani, baino kore tani. Bajita 60 tani. Wako lele nsovi ebege na driftinga. Ya tuke bali na ajikona. Wabula yu reda achimanyi. Echo kore achimanyi. Tuke bali na soka ajikona. Na ajisika. Nejia. Nchakala wekani. Crazy if she doesn't break her. Oyo mkazi singatari nyaku brecha mazima gaka tunamugure. Imoto kekenda kuwaba. Ya tuke bali. Nari nyaku rachi. Nasikandi brecha. Nesoke driftinga. Bai, nadamu na ajiri nya. Najikona akaliro. Nesituka. Ayaya. Mukazi. Muwala mtu miaka 17. Mama, nibano batya tebachira bangako. Soka mukona. Kalino chiri chinyize. Chinyize. Kalate chikola chi. Chaja chijikona bukonyi rwa busungu. Najiri nya. Toja kunsago saga. Gwe. Muliba kachere mwaza kuchyaro. Ehe. Tukabali na ajiweta. Na ajirinya. Na ajikona. Nechisembera. Achiraba. Yajisika mugumu. Techada mumula wako. Ngali kufinish line. Ehe. Mama. Mulimba fafupa futa mwe. Mwazi kuroro kwa muliba na baba gaga. Netu manyizi kozesha. Bweba tuweba kwa semu motoka. Banangi. Abaraze bweba tuweba jikoze saa. Gogude daru kono si wangude. Cheaters. Umanchi ucho koze. Bano bayaye. Bayaye. Che chituise uresta. Who's between us? Faini bade ina kubeda masekati ganginawi. Kulamu siza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watoli disciple wa film.
soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu omulabi wa filimu mpya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli video omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasaba kulaba zino filimu ku YouTube wadde ku TikTok gwagala okulaba zino filimu mpya zonna eziba zakapuluma namba yange yi yao. Jangu kuweleza linki ya yola library. Api ya penanzi. Jemuge ndola bilanga kopilimu. Zona eziba za kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri. Mchipana nyechiru njidala. Subscription ipi. Umwezi kwa mtu alogoka. Evisi kadebio nobi indekele nkulabili yebulu unji. Gwomusu umboi. Sigala kukuno ku YouTube. Sigala kukuno ku TikTok. Kutu jatu kusumbua. Kategede. Gwomulabi wa pili mwayagalo kutandika osimbule mbalaso unakuruwa lero. Namba yange hii yao, janku WhatsApp, kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabenge ijogendo setting am telegram usimu yo, utandikele lero kulaba pili mwenjogelele, ngatewadi ya kusumbua, ngoziaba nozi malayo, ngajo ya gajo olaba. Tuesange mwini box. Kulamu siza keyo disciple, video ya leno njikole deba disciple boka. Watoli disciple wa pili mu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezakapuluma n'enkadde zonna. Zonna zonna mu buli video omulungi. Oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi. Tokyasaba kulaba zino filimu ku YouTube wadde ku TikTok. Gwagala okulaba zino filimu mpya zonna eziba zakapuluma. Namba yange yi yao. Jangu kuweleza linki ya yola library. Api ya penanzi. Jemuge ndola bilanga kopilimu. Zona eziba zakapuluma. Nenkade zona. Zona weziri. Mchipana nyechiru njidala. Subscription ipi. Umwezi kwa mtu alogoka. Evisi kadebio nobi indekele nkulabili yebulu unji. Gwomusu umboi. Sigala kukuno ku YouTube. Sigala kukuno ku TikTok. Kutu jatu kusumbua. Kategede. Gwomulabi wa pili mwayagalo kutandika osimbule mbalaso unakuruwa lero. Namba yange hii yao, janku WhatsApp, kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabenge ijogendo setting am telegram usimu yo, utandikele lero kulaba pili mwenjogelele, ngatewadi ya kusumbua, ngoziaba nozi malayo, ngajo ya gajo olaba. Tuesange mwini box. Kulamu siza keyo disciple, video ya leno njikole deba disciple boka. Watoli disciple wa filimu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezakapuluma n'enkadde zonna. Zonna zonna mu buli video omulungi. Oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi. Tokyasaba kulaba zino filimu ku YouTube wadde ku TikTok. Gwagala okulaba zino filimu mpya zonna eziba zakapuluma. Namba yange yi yao. Jangu kuweleza linki ya yola library. Api ya penanzi. Jemuge ndola bilanga kopilimu. Zona eziba zakapuluma. Nenkade zona. Zona weziri. Mchipana nyechiru njidala. Subscription ipi. Umwezi kwa mtu alogoka. Evisi kadebio nobi indekele nkulabili yebulu unji. Gwomusu umboi. Sigala kukuno ku YouTube. Sigala kukuno ku TikTok. Kutu jatu kusumbua. Kategede. Gwomulabi wa pili mwayagalo kutandika osimbule mbalaso unakuruwa lero. Namba yange hii yao, janku WhatsApp, kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabenge ijogendo setting am telegram usimu yo, utandikele lero kulaba pili mwenjogelele, ngatewadi ya kusumbua, ngoziaba nozi malayo, ngajo ya gajo olaba. Tuesange mwini box. Kulamu siza keyo disciple, video ya leno njikole deba disciple boka. Watoli disciple wa filimu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezakapuluma n'enkadde zonna. Zonna zonna mu buli video omulungi. Oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi. Tokyasaba kulaba zino filimu ku YouTube wadde ku TikTok.
Gwagawa kulaba zino filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangu kuweleze linki ya yola library. Api ya penanzi. Jemuge ndola bidanga ko filimu. Zona ezibaza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri. Mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi. Omwezi kwa mtu alogoka. Ebisi kadebio nobi indekele nkulabili yebulunji. Gwomusu mboi, sigala koku noku YouTube, sigala koku noku TikTok, tujia tukusumbua. Kategede. Gwomulabi wapili mwaya galo kutandika osi mbule mbalaso unakuruwa lero. Namba yange hii yao, janku WhatsApp, kuweleze kapidi okalabi okamaleyo, olabenge ijogendo setting am telegram usimu yo, otandikele lero kulaba pili mwenjogelele, ngato wajia kusumbua, ngoziaba nozi malayo, gajoya gajo olaba. Tuesange mwini box. Kula msiza kwa disciple, video ya leno njikole deba disciple boka. Wato li disciple wa filimu, soko veyo dekebali. Gwe ayagalo kulaba filimu namba disciple wa filimu, omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zona, zona zona, mubuli video omulonji. Obo ya gawo kulaba zine filimu, ukusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawa kulaba zino filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangu kuweleze linki ya yola library. Api ya penanzi. Jemuge ndola bidanga ko filimu. Zona ezibaza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri. Mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi. Omwezi kwa mtu alogoka. Ebisi kadebio nobi indekele nkulabili yebulunji. Gwomusu mboi, sigala koku noku YouTube, sigala koku noku TikTok, tujia tukusumbua. Kategede. Gwomulabi wapili mwaya galo kutandika osi mbule mbalaso unakuruwa lero. Namba yange hii yao, janku WhatsApp, kuweleze kapidi okalabi okamaleyo, olabenge ijogendo setting am telegram usimu yo, otandikele lero kulaba pili mwenjogelele, ngato wajia kusumbua. Ngoziaba nozi malayo, gajoya gajo olaba. Tuesange mwini box. Kula msiza kwa disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Wato li disciple wa filimu, soko veyo dekebali. Gwe ayagalo kulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zona. Zona zona, mubuli video omulonji. Obo ya gawo kulaba zine filimu, ukusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filimu ku YouTube, wade ku TikTok. Gwagawo kulaba zine filimu mpya zonezi baza kapuluma, namba yange hii yao. Jangu kuweleze linki ya yola library, api ya penanzi, jemuge ndola bidanga ko filimu, zona ezibaza kapuluma, nenkade zona. Zona weziri, mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi, omwezi kwa mtu alogoka. Ebisi kadebio nobi indekele nkulabili yebulunji. Gwomusu mboi, sigala koku noku YouTube, sigala koku noku TikTok, tujia tukusumbua. Kategede. Gwomulabi wapili mwaya galo kutandika osi mbule mbalaso unakuruwa lero. Namba yange hii yao, janku WhatsApp, kuweleze kapidi okalabi okamaleyo, olabenge ijogendo setting am telegram usimu yo, otandikele lero kulaba filimu mwenjogelele ngato wajia kusumbua, ngoziaba nozi malayo, gajoya gajo olaba. Tuesange mwini box. Kula msiza kwa disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Wato li disciple wa filimu, soko veyo dekebali. Gwe ayagalo kulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zona. Zona zona. Mubuli video omulonji. Obo ya gawo kulaba zine filimu. Ukusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filimu. Ku YouTube. Wade ku TikTok. Gwagawo kulaba zine filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangu kuweleze linki ya yola library. Api ya penanzi. Jemuge ndola bidanga ko filimu. Zona ezibaza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri, mchipana nyechirunji dala, subscription ipi, omwezi kwa mtu alogoka. Ebisi kadebio nobi indekele nkulabili yebulunji. Gwomusu mboi, sigala koku noku YouTube,
Sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gwo mulabi apili mwayagala okutandika osimbula embalaso lunaku lwa leero. Enamba yange eyi yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo setting am Telegram simu yo otandike leero okulaba apili mwenjogerere nga tewali akusumbua ngoja banozi malayo nga joyagala gyolaba. Tuesange mu inbox. Kulamusiza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Wato li disciple wa filmu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obwe yaga okulaba zine filmu. Nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filmu. Ku YouTube wade ku TikTok gwagao kulaba zino filimu mpya zonezi baza kapuluma namba yange hii yao jangu kuweleze link ya yo library api ya penanzi jemugendo labi langa ko filimu zona ezibaza kapuluma nenkade zona weziri mchipana nyechirunji dala subscription ifi omwezi kwa mtu alogoka evisika debyo nobi indekele nkulabi liyeburunji. Gomu sumboi, sigala kukuno ku YouTube, sigala kukuno ku TikTok, tujja tukusumbua. Kategede. Gomu labi apili mwayagala okutandika osimbula embalaso lunaku lwa leero. Enamba yange eyi yao, jangu WhatsApp, kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo setting am Telegram simu yo, otandike leero okulaba apili mwenjogerere nga tewali akusumbua, ngoja banozi malayo, nga joyagala gyolaba. Tuesange mu inbox. Kulamusiza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Wato li disciple wa filmu. Soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obwe yagala okulaba zine filmu. Nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagao kulaba zino filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangu kuweleze link ya yo library. Api ya penanzi jemugendo labi langa ko filimu. Zona ezibaza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ifi omwezi kwa mtu alogoka. Evisika debyo nobi indekele nkulabi liyeburunji. Gomu sumboi, sigala kukuno ku YouTube, sigala kukuno ku TikTok, tujja tukusumbua. Kategede. Gomu labi apili mwayagala okutandika osimbula embalaso lunaku lwa leero. Enamba yange eyi yao, jangu WhatsApp, kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo setting am Telegram simu yo, otandike leero okulaba apili mwenjogerere nga tewali akusumbua. Ngoja banozi malayo, gajo ya gajo laba. Tuesange mu inbox. Kulamusiza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Wato li disciple wa filmu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obwe yagala okulaba zine filimu nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagala okulaba zine filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangu kuweleze link ya yo library. Api ya penanzi jemugendo labi langa ko filimu zona ezibaza kapuluma nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ifi, omwezi kwa mtu alogoka. Evisika debyo nobi indekele nkulabi liyeburunji. Gomu sumboi, sigala kukuno ku YouTube, sigala kukuno ku TikTok, tujja tukusumbua. Kategede. Gomu labi apili mwayagala okutandika osimbula embalaso lunaku lwa leero. Enamba yange hii yao, jangu WhatsApp, kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo setting am Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua, ngoja banozi malayo, nga joyagala gyolaba. Tuesange mu inbox. Kulamusiza ke disciple.
video ya leno njikole deba disciple boka. Wato li disciple wa filmu, soko veyo dekebali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu, omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna, mubuli video omulungi. Obo ya gawa okulaba zine filmu, mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filmu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawa kulaba zino filmu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jango kuweleze link ya yola library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filmu zona ezibaza kapuluma nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ifi omwezi gwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna bindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwa leero. Enamba yange yi yao, jangu WhatsApp, kuweereze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua. Ngoziaba nozi malayo, gajo ya gajo laba. Tuesange mwini box. Kula msiza keo disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Wato li disciple wa filmu, soko veyo dekebali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna, mubuli video omulungi. Obo ya gawa okulaba zine filmu, mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa okulaba zine filmu ku YouTube, wade ku TikTok. Gwa gawa okulaba zine filmu mpya zonezi baza kapuluma, namba yange hii yao. Jango kuweleze link ya yola library, api ya penanzi, jemuge ndola bidanga ko filmu, zona ezibaza kapuluma, nenkade zona. Zona weziri, mchipana nyechirunji dala. Subscription ifi, omwezi gwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna bindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwa leero. Enamba yange hii yao, jangu WhatsApp, kuweereze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo. Otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua, ng'oziaba nozi malayo, gajo ya gajo laba. Tuesange mwini box. Kula msiza keo disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Wato li disciple wa filmu, soko veyo dekebali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawa okulaba zine filmu, mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa okulaba zine filmu ku YouTube wade ku TikTok. Gwa gawa okulaba zine filmu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jango kuweleze link ya yola library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filmu zonna ezibaza kapuluma nenkade zonna. Zona weziri, mchipana nyechirunji dala, subscription ifi, omwezi gwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna bindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwa leero. Enamba yange hii yao, jangu WhatsApp. Kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua, ng'oziaba nozi malayo, gajo ya gajo laba. Tuesange mwini box. Kula msiza keo disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Wato li disciple wa filmu, soko veyo dekebali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna, mubuli video omulungi. Obo ya gawa okulaba zine filmu, mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa okulaba zine filmu,
ku YouTube wade ku TikTok gwagao kulaba zino pili mpya zonezi baza kapuluma namba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko pilimu zonna eziba za kapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna bindekere nkulabirye bulungi gwo musomboyi sigala ko kuno ku YouTube sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gwo mulabi wa pilimu ayagala okutandika osimbula embalaso lunaku lwa leero namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge ejogendo setting am Telegram simu yo otandike lero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ngozaba nozimalayo nga joyagala gyolaba twesange mu inbox kulamusiza ke disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka owati oli disciple wa filimu soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna zonna mu buli video omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasaba kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwagala okulaba zino filimu empya zonna eziba zakapuluma namba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba zakapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna bindekere nkulabirye bulungi gwo musomboyi sigala ko kuno ku YouTube sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gwo omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso lunaku lwa leero namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge ejogendo setting am Telegram simu yo otandike lero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ngozaba nozimalayo nga joyagala gyolaba twesange mu inbox kulamusiza ke disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka owati oli disciple wa filimu soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna zonna mu buli video omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasaba kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwagala okulaba zino filimu empya zonna eziba zakapuluma namba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba zakapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna bindekere nkulabirye bulungi gwo musomboyi sigala ko kuno ku YouTube sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gwo omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso lunaku lwa leero namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge ejogendo setting am Telegram simu yo otandike lero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ngozaba nozimalayo nga joyagala gyolaba twesange mu inbox kulamusiza ke disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka owati oli disciple wa filimu soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna zonna mu buli video omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasaba kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwagala okulaba zino filimu empya zonna eziba zakapuluma namba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba zakapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna bindekere nkulabirye bulungi
Gomusomboyi sigala ko kuno ku YouTube sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gomulabi apili mwa yagalo kutandika osimbule embalaso nakulwa lero. Namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo otandike lero kulaba apili mwa njogerere ngatwali akusumbua ngoja banozi malayo ngajoya gajo olaba. Tuesange mwini box. Kula msiza kele disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filimu. Soko veyo deke bali. Gwe ayagalo kula wa filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zona. Zona. Mubuli video omulungi. Ubo ya gawa kula wa zine filimu. Mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawo kulaba zino filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yo library. Api ya penanzi jemuge ndo labi langa ko filimu. Zona ezi baza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi omwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna bindekere nkulabirye bulungi. Gw'omusomboyi sigala ko kuno ku YouTube, sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gw'omulabi apili mwa yagala okutandika osimbule embalaso lunakulwa lero. Namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo otandike lero okulaba apili mwa njogerere ngatwali akusumbua. Ngoja banozi malayo, ngajoya gajo olaba. Tuesange mwini box. Kula msiza kele disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filimu, soko veyo deke bali. Gwe ayagalo kulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zona. Zona. Mubuli video omulungi. Ubo ya gawa kulaba zine filimu mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawa kulaba zine filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yo library. Api ya penanzi jemuge ndo labi langa ko filimu zona ezi baza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi, omwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna bindekere nkulabirye bulungi. Gw'omusomboyi sigala ko kuno ku YouTube, sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gw'omulabi apili mwa yagala okutandika osimbule embalaso lunakulwa lero. Namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo. Otandike lero kulaba filimu njogerere ngatwali akusumbua ngoja banozi malayo ngajoya gajo olaba. Tuesange mwini box. Kula msiza kele disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filimu soko veyo deke bali. Gwe ayagalo kulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zona. Zona. Mubuli video omulungi. Ubo ya gawa kulaba zine filimu mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawa kulaba zine filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yo library. Api ya penanzi jemuge ndo labi langa ko filimu zona ezi baza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi omwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna bindekere nkulabirye bulungi. Gw'omusomboyi sigala ko kuno ku YouTube, sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gw'omulabi apili mwa yagala okutandika osimbule embalaso lunakulwa lero. Namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo otandike lero okulaba filimu njogerere ngatwali akusumbua ngoja banozi malayo ngajoya gajo olaba. Tuesange mwini box.
Kulamu siza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filimu. Soko veyo deke bali. Gwe ayagalo kulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawo kulaba zine filimu. Nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawo kulaba zino filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze link ya yo library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filimu zona ezibaza kapuluma nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ifi omwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna ndekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange yi yao, jangu WhatsApp, kuweereze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua. Ngoziaba nozi malayo, gajoya gajo laba. Tuesange mwini box. Kulamu siza keo disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filimu, soko veyo deke bali. Gwe ayagalo kulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawo kulaba zine filimu nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwa gawo kulaba zine filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze link ya yo library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filimu zonna ezibaza kapuluma nenkade zonna. Zonna weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ifi, omwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna ndekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange hii yao, jangu WhatsApp, kuweereze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo. Otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua. Ngoziaba nozi malayo gajoya gajo laba. Tuesange mwini box. Kulamu siza keo disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filimu soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawo kulaba zine filimu nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwa gawo kulaba zine filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze link ya yo library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filimu zonna ezibaza kapuluma nenkade zonna. Zona weziri, mchipana nyechirunji dala. Subscription ifi, omwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna ndekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange hii yao, jangu WhatsApp. Kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua, ngoziaba nozi malayo, gajoya gajo laba. Tuesange mwini box. Kulamu siza keo disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filimu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawo kulaba zine filimu nkusaba ompulirize bulungi.
tocha sakula bazino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwaga okulaba zino filimu empya zonnezi baza kapuluma namba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gw'omusomboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gw'omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwaleero enamba yange eyi yawo jangu WhatsApp kuweereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ngozyaba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox. Kulamusiza ke disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka owatoli disciple wa filimu soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba filimu enamba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli video omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tocha sakulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwaga okulaba zino filimu empya zonnezi baza kapuluma enamba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gw'omusomboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gw'omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwaleero enamba yange eyi yawo jangu WhatsApp kuweereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ngozyaba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox. Kulamusiza ke disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka owatoli disciple wa filimu soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba filimu enamba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli video omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tocha sakulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwaga okulaba zino filimu empya zonnezi baza kapuluma enamba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gw'omusomboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gw'omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwaleero enamba yange eyi yawo jangu WhatsApp kuweereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ngozyaba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox. Kulamusiza ke disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka owatoli disciple wa filimu soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba filimu enamba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli video omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tocha sakulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwaga okulaba zino filimu empya zonnezi baza kapuluma enamba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi.
Gomusomboyi sigala ko kuno ku YouTube sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategede Gomulabi apili mwa yagala okutandika osimbule embalaso nakulwa lero namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo otandike lero kulaba apili mwa njogerere ngatwali akusumbua ngoja banozi malayo gajo yagala jolaba tuesange mu inbox. Kulamu siza kwa disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu. Soko veyo deke bali. Gwe ayagalo kulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zona. Zona. Mubuli video omulungi. Obwe ya gawo kulaba zine filmu. Mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawo kulaba zino filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yo library. Api ya penanzi jemuge ndola bilanga ko filimu. Zona ezibaza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi omwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna bindekere nkulabirye bulungi. Gomusomboyi sigala ko kuno ku YouTube, sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gomulabi apili mwa yagala okutandika osimbule embalaso nakulwa lero. Namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo otandike lero kulaba apili mwa njogerere ngatwali akusumbua. Ngoja banozi malayo, gajo ya gajo laba. Tuesange mu inbox. Kulamu siza kwa disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu, soko veyo deke bali. Gwe ayagalo kulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zona. Zona. Mubuli video omulungi. Obwe ya gawo kulaba zine filimu mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawo kulaba zine filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yo library. Api ya penanzi jemuge ndola bilanga ko filimu zona ezibaza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi omwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna bindekere nkulabirye bulungi. Gomusomboyi sigala ko kuno ku YouTube, sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gomulabi apili mwa yagala okutandika osimbule embalaso nakulwa lero. Namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo. Otandike lero kulaba filimu njogerere ngatwali akusumbua ngoja banozi malayo gajo ya gajo laba. Tuesange mu inbox. Kulamu siza kwa disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filimu soko veyo deke bali. Gwe ayagalo kulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zona. Zona. Mubuli video omulungi. Obwe ya gawo kulaba zine filimu mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawo kulaba zine filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yo library. Api ya penanzi jemuge ndola bilanga ko filimu zona ezibaza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi omwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna bindekere nkulabirye bulungi. Gomusomboyi sigala ko kuno ku YouTube, sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gomulabi apili mwa yagala okutandika osimbule embalaso nakulwa lero. Namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo otandike lero kulaba filimu njogerere ngatwali akusumbua ngoja banozi malayo gajo ya gajo laba. Tuesange mu inbox.
Kulamu siza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu. Soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka fulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawa okulaba zine filmu. Nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filmu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawa kulaba zino filmu mpya zonezi baza kafuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yola library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filmu zona ezibaza kafuluma. Nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ifi omwezi gwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange yi yao, jangu WhatsApp, kuweereze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua. Ngoziaba nozi malayo, gajoya gajo laba. Tuesange mwini box. Kulamu siza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka fulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawa kulaba zine filmu, nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filmu ku YouTube, wade ku TikTok. Gwa gawa kulaba zine filmu mpya zonezi baza kafuluma, namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yola library, api ya penanzi, jemuge ndola bidanga ko filmu, zona ezibaza kafuluma, nenkade zona. Zona weziri, mchipana nyechirunji dala. Subscription ifi, omwezi gwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange hii yao, jangu WhatsApp, kuweereze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo. Otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua, ngoziaba nozi malayo, gajoya gajo laba. Tuesange mwini box. Kulamu siza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka fulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawa kulaba zine filmu. Nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filmu. Ku YouTube. Wade ku TikTok. Gwa gawa kulaba zine filmu mpya zonezi baza kafuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yola library. Api ya penanzi. Jemuge ndola bidanga ko filmu. Zona ezibaza kafuluma. Nenkade zona. Zona weziri, mchipana nyechirunji dala, subscription ifi, omwezi gwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange hii yao, jangu WhatsApp. Kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua, ngoziaba nozi malayo, gajoya gajo laba. Tuesange mwini box. Kulamu siza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filimu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filmu mpya ezaka fulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawa kulaba zine filmu. Nkusaba ompulirize bulungi.
tocha sakula bazino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwaga okulaba zino filimu empya zonnezi baza kapuluma namba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwaleero enamba yange eyi yawo jangu WhatsApp kuweereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ngoziaba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox. Kulamusiza ke disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka oba toli disciple wa filimu soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba filimu enamba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli video omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tocha sakulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwaga okulaba zino filimu empya zonnezi baza kapuluma enamba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwaleero enamba yange eyi yawo jangu WhatsApp kuweereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ngoziaba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox. Kulamusiza ke disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka oba toli disciple wa filimu soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba filimu enamba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli video omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tocha sakulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwaga okulaba zino filimu empya zonnezi baza kapuluma enamba yange eyi yawo jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwaleero enamba yange eyi yawo jangu WhatsApp kuweereze ka video okalabe okamaleyo olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ngoziaba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox. Kulamusiza ke disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka oba toli disciple wa filimu soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba filimu enamba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli video omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tocha sakulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwaga okulaba zino filimu empya zonnezi baza kapuluma enamba yange eyi yawo jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi.
Gomusomboyi sigala ko kuno ku YouTube sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategede Gomulabi apili mwa yagala okutandika osimbule embalaso nakulwa lero namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo otandike lero kulaba apili mwa njogerere ngatwali akusumbua ngoja banozi malayo ngajo yagala jolaba tuesange mu inbox. Kulamu siza kwa disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu. Soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obwe yaga okulaba zine filmu. Nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawa kulaba zino filimu mpia zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yola library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filimu zona ezibaza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi umwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gwe omulabi apili mwa yagala okutandika osimbula embalaso nakulwa lero. Namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo otandike lero okulaba apili mwa njogerere ngatwali akusumbua. Ngoja banozi malayo, ngajo ya gajo laba. Tuesange mu inbox. Kulamu siza kwa disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obwe yaga okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwaga okulaba zino filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yola library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filimu zonna ezibaza kapuluma. Nenkade zonna. Zonna weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi, umwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gwe omulabi apili mwa yagala okutandika osimbula embalaso nakulwa lero. Namba yange hii yao, jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo. Otandike lero okulaba filimu enjogerere ngatwali akusumbua ngoja banozi malayo ngajo yagala jolaba. Tuesange mu inbox. Kulamu siza kwa disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filimu soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obwe yaga okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwaga okulaba zino filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yola library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filimu zonna ezibaza kapuluma. Nenkade zonna. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi umwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gwe omulabi apili mwa yagala okutandika osimbula embalaso nakulwa lero. Namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo otandike lero okulaba filimu enjogerere ngatwali akusumbua ngoja banozi malayo ngajo yagala jolaba. Tuesange mu inbox.
Kulamu siza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu. Soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawa okulaba zine filmu. Nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filmu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawa kulaba zino filmu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze link ya yola library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filmu zona ezibaza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi omwezi gwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange yi yao, jangu WhatsApp, kuweereza ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua. Ngoziaba nozi malayo, gajoya gajo laba. Tuesange mwini box. Kulamu siza keo disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawa kulaba zine filmu, nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filmu ku YouTube, wade ku TikTok. Gwa gawa kulaba zine filmu mpya zonezi baza kapuluma, namba yange hii yao. Jangon kuweleze link ya yola library, api ya penanzi, jemuge ndola bidanga ko filmu, zona ezibaza kapuluma, nenkade zona. Zona weziri, mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi, omwezi gwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange hii yao, jangu WhatsApp, kuweereza ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo. Otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua, ngoziaba nozi malayo, gajoya gajo laba. Tuesange mwini box. Kulamu siza keo disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawa kulaba zine filmu. Nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filmu. Ku YouTube. Wade ku TikTok. Gwa gawa kulaba zine filmu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze link ya yola library. Api ya penanzi. Jemuge ndola bidanga ko filmu. Zona ezibaza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri, mchipana nyechirunji dala, subscription ipi, omwezi gwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange hii yao, jangu WhatsApp. Kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua, ngoziaba nozi malayo, gajoya gajo laba. Tuesange mwini box. Kulamu siza keo disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filimu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawa kulaba zine filmu. Nkusaba ompulirize bulungi.
tocha sakula bazino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwaga okula bazino filimu empya zonezi baza kapuluma namba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kapuluma ne kadde zonna zonna weziri mu kifananyo kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwaleero enamba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabe ngejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ngozaba n'ozimalayo nga gyoyagala gyolaba twesange mu inbox kulamusizaako eyo disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka oba toli disciple wa filimu soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba filimu enamba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli video omulungi bwe oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasaba okulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwagala okulaba zino filimu empya zonna eziba za kapuluma enamba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kapuluma n'enkadde zonna zonna weziri mu kifananyo kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwaleero enamba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabe ngejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ngozaba n'ozimalayo nga gyoyagala gyolaba twesange mu inbox kulamusizaako eyo disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka oba toli disciple wa filimu soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba filimu enamba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli video omulungi bwe oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasaba okulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwagala okulaba zino filimu empya zonna eziba za kapuluma enamba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kapuluma n'enkadde zonna zonna weziri mu kifananyo kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwaleero enamba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabe ngejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ngozaba n'ozimalayo nga gyoyagala gyolaba twesange mu inbox kulamusizaako eyo disciple video ya leero ngikoledde ba disciple bokka oba toli disciple wa filimu soko veyo deke bali gwe ayagala okulaba filimu enamba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli video omulungi bwe oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasaba okulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwagala okulaba zino filimu empya zonna eziba za kapuluma enamba yange hii yao jangu kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kapuluma n'enkadde zonna zonna weziri mu kifananyo kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi
Gomusomboyi sigala ko kuno ku YouTube sigala ko kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategede Gomulabi apili moyagala okutandika osimbule embalaso lunakulwa lero namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo otandike lero kulaba apili mwenjogerere ngatwali akusumbua ngoja banozi malayo ngajoya gajo laba tuesange mu inbox. Kula msiza kwa disciple, video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu, omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna, zonna zonna, mubuli video omulungi. Obwe yaga okulaba zine filmu, mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawo kulaba zino filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yo library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filimu zona ezibaza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi omwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gwe omulabi apili moyagala okutandika osimbula embalaso lunakulwa lero. Namba yange hii yao jangu WhatsApp kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo otandike lero okulaba filimu enjogerere ngatwali akusumbua. Ngoja banozi malayo, ngajoya gajo laba. Tuesange mu inbox. Kula msiza kwa disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna zonna, mubuli video omulungi. Obwe yaga okulaba zino filimu mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwaga okulaba zino filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yo library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filimu zonna ezibaza kapuluma. Nenkade zonna. Zonna weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi, omwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gwe omulabi apili moyagala okutandika osimbula embalaso lunakulwa lero. Namba yange hii yao, jangu WhatsApp, kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabenge jogendo setting am Telegram simu yo. Otandike lero kulaba filimu enjogerere ngatwali akusumbua ngoja banozi malayo ngajoya gajo laba. Tuesange mu inbox. Kula msiza kwa disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filimu soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna zonna. Mubuli video omulungi. Obwe yaga okulaba zino filimu mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwaga okulaba zino filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze linki ya yo library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filimu zonna ezibaza kapuluma. Nenkade zonna. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ipi omwezi kwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategede. Gwe omulabi apili moyagala okutandika osimbula embalaso lunakulwa lero. Namba yange hii yao jangu WhatsApp. Kuweleze ka video okalabe okamaleyo olabenge jogendo setting am Telegram simu yo otandike lero okulaba filimu enjogerere ngatwali akusumbua ngoja banozi malayo ngajoya gajo laba. Tuesange mu inbox.
Kulamu siza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu. Soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawa okulaba zine filmu. Nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zino filmu ku YouTube wade ku TikTok. Gwagawa kulaba zino filmu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze link ya yola library. Api ya penanzi jemuge ndola bidanga ko filmu zona ezibaza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri mchipana nyechirunji dala. Subscription ifi omwezi gwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange yi yao, jangu WhatsApp, kuweereze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua. Ngoziaba nozi malayo, gajyo ya gajyo laba. Tuesange mwini box. Kulamu siza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filmu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filmu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawa kulaba zine filmu, nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filmu ku YouTube, wade ku TikTok. Gwa gawa kulaba zine filmu mpya zonezi baza kapuluma, namba yange hii yao. Jangon kuweleze link ya yola library, api ya penanzi, jemuge ndola bidanga ko filmu, zona ezibaza kapuluma, nenkade zona. Zona weziri, mchipana nyechirunji dala. Subscription ifi, omwezi gwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange hii yao, jangu WhatsApp, kuweereze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo. Otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua, ng'oziaba nozi malayo, nga gyoya gajyo laba. Tuesange mu inbox. Kulamu siza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filmu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filmu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawa kulaba zine filmu. Nkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filmu. Ku YouTube. Wade ku TikTok. Gwa gawa kulaba zine filmu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze link ya yola library. Api ya penanzi. Jemuge ndola bidanga ko filmu. Zona ezibaza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri, mchipana nyechirunji dala, subscription ifi, omwezi gwa mtu alogoka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange hii yao, jangu WhatsApp. Kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua, ng'oziaba nozi malayo, nga gyoya gajyo laba. Tuesange mu inbox. Kulamu siza ke disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Watu li disciple wa filimu, soko veyo deke bali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawa kulaba zine filimu. Nkusaba ompulirize bulungi.
tocha sakula bazino filimu ku YouTube wade ku TikTok gwaga okula bazino filimu empya zonezi bazaka puluma namba yange hii yao jangon kuweleza link ya yo library api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna ezibazaka puluma nenkade zonna zonna weziri mukifananya kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange yi yao, jangu WhatsApp, kuweereze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua. Ngoziaba nozi malayo, gajyo ya gajyo laba. Tuesange mwini box. Kula msiza kele disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Wato li disciple wa filimu, soko veyo dekebali. Gwe ayagalo kulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka pulumane nkade zonna. Zonna zonna, mubuli video omulungi. Obo ya gawo kulaba zine filimu mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwa gawo kulaba zine filimu mpya zonezi bazaka puluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze link ya yo library. Api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna ezibazaka puluma. Nenkade zonna. Zonna weziri mukifananya kirungi ddala. Subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange hii yao, jangu WhatsApp, kuweereze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo. Otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua, ng'oziaba nozi malayo, nga gyoya gajyo laba. Tuesange mu inbox. Kula msiza kele disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Wato li disciple wa filimu, soko veyo dekebali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka puluma nenkade zonna. Zonna zonna. Mubuli video omulungi. Obo ya gawo kulaba zine filimu mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwa gawo kulaba zine filimu mpya zonezi bazaka puluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze link ya yo library. Api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna ezibazaka puluma nenkade zonna. Zona weziri mukifananya kirungi ddala. Subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka. Ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua. Kategedde. Gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaso olunaku lwa leero. Enamba yange hii yao, jangu WhatsApp, kuweereze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua, ng'oziaba nozi malayo, nga gyoya gajyo laba. Tuesange mu inbox. Kula msiza kele disciple. Video ya leno njikole deba disciple boka. Wato li disciple wa filimu, soko veyo dekebali. Gwe ayagala okulaba filimu namba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu mpya ezaka puluma nenkade zonna. Zonna zonna mubuli video omulungi. Obo ya gawo kulaba zine filimu mkusaba ompulirize bulungi. Tocha saa kulaba zine filimu ku YouTube wade ku TikTok. Gwa gawo kulaba zine filimu mpya zonezi bazaka puluma. Namba yange hii yao. Jangon kuweleze link ya yo library. Api ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna ezibazaka puluma nenkade zonna. Zonna weziri mukifananya kirungi ddala. Subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka.
ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi. Gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube, sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbuwa. Kategedde. Gwe omulabi wa pirimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwa leero. Enamba yange yiyawo jangu WhatsApp. Kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbuwa, ng'ozaba n'ozimalayo, nga gy'oyagala gy'olaba. Twesange mu inbox. Kulamusizaako eyo disciple. Video ya leero ngikoledde ba disciple bokka. Oba toli disciple wa filimu, sooka oveeyo oddeko ebbali. Gwe ayagala okulaba filimu ennamba disciple wa filimu. Omulabi wa filimu empya ezakafuluma n'enkadde zonna zonna mu buli vidiyo omulungi. Oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi. Tokyasobola kulaba zino filimu ku YouTube wadde ku TikTok. Gw'agala okulaba zino filimu empya zonna eziba zakafuluma, ennamba yange yiyawo. Jangu nkuweereza linki yayo library. Api ya penanzi, jemuge ndola bilanga kopilimu, zona eziba za kapuluma, nekade zona. Zona weziri, mchipana nyechiru njidala, subscription ipi, umwezi kwa mtu alogoka. Evisi kadebio nobi indekele nkulabili yeburu unji. Gwomusu umboi, sigala koku noku YouTube, sigala koku noku TikTok, kutu jatu kusumbua. Kategede. Gwomulabi wa pili mwayagalo kutandika osimbule mbalaso unakuruwa lero. Enamba yange yiyawo jangu WhatsApp. Kuweleze ka video okalabe okamaleyo, olabe ng'ejogendo settinga mu Telegram simu yo, otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbuwa, ng'ozaba n'ozimalayo, nga gy'oyagala gy'olaba. Twesange mu inbox.